Zigenzo kwera saa kuminabili zo kumachanga wa kulisto saa kuna abantu wabala vita mingu tambula kwa kusama nensimbi zo kudavize vigo ya wajulizi batu sekololo bakira buli ya ingila mugeti ya chisawe kachiko na akulide mwomu limu kwa kusama nensimbi zi Robert Kabushenga nga wambu za tiketi jaguze ukweta wa mkutambula kuno elanga buli muntu abadama la kwa zibwa. You have tickets? Oh, you're waiting for somebody, okay. Kusayo mwa batambu za wakulu bata aniso kutuko kubadea kulie chitongole cha KCC Jennifer Musisi Makula ngona didwa katikiro cha hospital Mahiga sakono mudumizu wa maje Jen Edward Katumba Wamala ngabaso se kubuza kubantu Chief General Katumba Wamala Monsignor Lawrence Musu chaplain wa Mubzi abasabi denaba wa mukisawo kusobola kutambula obulungi oluvanyuma Kabushenga abalambulurida makubo agagenda okuyitibwa mwera bwatyo n'abasaba okugoberera amateeka n'oluvanyuma akulira akakiiko akafuza aka Vision Group David Sebabi n'abasimbula. Stay on one side of the road so that we don't disrupt other people and he will be the chief walker. Baise kungudo zona Kabushenga zabalaze ku mapu nga bakulembeddwa mu katikiro kya Peter Mayiga abadde omutambuzi omukulu. Ono malako nyo ndabo linga ko yego atoto akatandi ko bule mu atenga ino ko yunga mu kintu kya papa olabi kokoye ndaba kama chatwa. Okutambula kuno kwetabye kuna abayizi b'amasomero abasimbudde ku ssomero lya Vienna College na Mugongo oluvannyuma lw'okukizuula nti babadde bayinza obutasobola kusimbula n'abakulu ekololo era nga bano nabo basimbudde mu amise babi. Kusawa nyane chitundu abatambudde okuva ekololo batuuse ku kigwe na Mugongo jibani Isidore Grand Father Vincent Rubegera bwatyo n'abakulemberamu okubatwala okulamula omulimu ogukolebwa. Abategeeza ng'ensimbi we ziteetaagisa wabula bo ne basiima ekyakakolebwako. Eno oluvuddeyo ne boolekera ku ssomo lya Namugongo Girls Boarding Primary School awabadde ekitambiro ky'emmisa ekulembeddwa mu Kalinali Emmanuel Wamala. Mubufu obo kudabiza na Mugongo na abakungu b'ekitongole ky'enguudo ekya UNRA balambudde omulimu gw'okudabiza oluguudo oluva ekireka okutuuka ku kigo ogutuuse okusobola okulaba nga papa watuukira nga buli kimu kiri bulungi. Akulira okusaasaanya mawulire mu kitongole ekyo Maxali alazingiri abagenda okugenda na Mugongo okulaba papa gye banaatambulamu. Bagenda kuteekako obupande ku luguudo obulaga balina okuyita ne watakkirizibwa kuyita bakkirizibwa okupakinga ne watakkirizibwa okupakinga. Balabudde ab'ebidduka obutayonoona oluguudo luno olwa ssente obuwumbi 11 eziteereddwamu. Rebecca Kyobutungi, Afuwa Nakityo ne Sulaiman Mutebi be bakusakidde gwe nkulabukedde TV.